abatuuze bakabye omusajja wayungudde ekibinja ky'abakambwe ne basaawa ebirime ebiweza kuyika 16 emisana ttuko nga teri abakuba ku mukono. Bino ebibadde ku kyalo Kawomya ekiri mu tawuni kansi y'obusonjo emityana. Ettaka kitegera ekisindi kaanirwa booluganda mu famire y'omugenzi yekusipaati kikiringa wadde waliwo avunaanyizibwa ku bintu by'omugenzi ne waliwo ooluganda tegera ekiseera mu biro byonna abyeza oyo abakubidde essimu nga bakayingira buyingizi wano nga bankubidde wali abalaba omukundi mayinja obwowetera okudde omwami omwankubidde amajambiya ba bano bali ku motoka bagenzi naye nkugamba abantu bali ku ground nambe sengyalo 70 sosekubira dpc dedako naye nkubira dpc wekasanda sosekubira dpc wekasanda nangamba tebali mu jurisdiction awo tezibagamba nti olabye abasajja bano ne batandika okukubira poliisi esimu n'abakulembeze kyokka batuuse kumaliriza mulimu gwabwe nga poliisi teze ku gulawundi bagenze abantu balumbye basaawa emmere yaffe bangambye kimu ensonga sizimanyi ate gamba OCCID ne namba isoke ne nkubira ochola ochumu ezitya fanda ochumu kuba yo olidde ochomu olidde namba yenjirina n'agamba ate biki biki ne ngamba kati nkole ntya nga siina kyakolaki omukubidde era nangamba Amyuka RDC Mityana Prossy Mwanjuzi atuuse mu kifo kino abamu ku b'enganda abaddewo baalagidde ne bakwatibwa kati baani be bawawali mumutundirawo ssaawa ezo wuuyo akutami oyo kati oba baabawa kati okyakola ki wano okyanoonyaki okukola fujjo mulinnye nga kukabanga likuli mulinnye I'm not going to tolerate any nonsense mulinnye tugende tulabe neri mwenda mwenda ne mwefuula ngo omutwalira amateeka nga omuli olwo n'emmotoka ya buyonyo namayo eje bisatu ana esige tebaddemu obuyinja ekirazi tebali bagenda kubusima mu bibanja by'abantu ngaffe gavumenti tetusobola kutolerating with this kind of nonsense era tututteko betututteko amanga daki suspect wadde omu aliko onrun muzeyi mubiru steven ali onrun ate nga yalese bano bonna bonna abantu over 100 nga basaawa 6 acres ez'ebitooke era kino mwanjuzi alaze obwennyamivu olw'ekikolwa kino n'alabula abasengula abantu babe beegendereza anenyeza poliisi olw'okulemya okutaasa embeera eno ng'ate bategezeddwako nyongera okwetondera abantu b'ebusungu nyongera okwetondera abantu b'emityana lwaki n'ekigenze mu maaso nga kati nga wembagamba olrise nti abamu twagala ovumaganya gavumenti obunafu obuli muffe bwe buleetedde kino ekintu okikola within 30 minutes Luka Kajiri yakusakidde gulinkulwa Bukedde TV.